Lumbu ye owa NUP, NRM ye muwa sente, okola vyo nabia kola. Momukulu abitekse, aleso wino, bibi notu vilesa, atabia Bobby Wine. Okubela anga yafu dewe na yogeda kukua karakasa, okuanga abiri mutano, abiri mukaga, nenga abiri musambu. Nagote tugalese yo. Omukulu MC Mariachi, komedia mukanu damaso, abasiramu bamulete de, ebizibu na maulili amalala manjinyo, gabela wanooka kutrust media Uganda. Nenkubuza kogwe, omulunji agena maso. So no kutugubaya ni kwebaza ni mirimu jona jotu sako engalo gwe mukwano omulunji atanaba kusubscribing please subscribe notification bell ke kadaka dira ukakone ko buli notification ebedenga eja kusimu yo comment section na yo ebeda uwansa wano ebedanga tuweya waya moko chino na chiri ata video kubelango jimpela like na cho tujabela tuchesimi dadala mukasana kano katutandike naga trending amugwanga Uganda mwinanga wanuwetuli ituanga loko kakasanti omukulu Robert Chagulanyi sentamo president wachivina eja national unity platform Munange, yavuddeyo. Okwekalakasa n'agamba nonno musaga omukulu president Yoweri Kaguta Museveni nkukakasa nti bannayuganda bakoye obufuzi bwo era mu bunnambiro eryato lya NRM ligenda sinkinga ne tugamba omukulu kikyagamba yageza maso n'agamba nti nera katuwaneno nga 25 lunaku olwejjo security yabadde tayita abayiseko mu kibuga twasobodde ki evidensi nga si mu kibuga wuli kifo wabadde w'amagye mangi nnyo bwayise ne muŋona n'ebintu ebirala buli roundabout yabadde mwama jensonga chi abantu babadde bategeso okwekala kasena wankubadde yo polisi yavuddeyo negamba mulimu gwayo okukuma banna Uganda obutafuna buzibu obutataataganyizibwa n'abantu baagala kukola kavuyo bakayita kusasamaza ggwanga munnanga omukulu Robert Kyagulanyi yagambye kaakano abeekalakasa bagenda maso n'okwekalakasa nga tebalina yadde ne munnababufuzi abakulembedde ejjukira ejjinja kyo kyabadde waasi nnyo era kyasusa abantu b'ejjinja baakisusiza era polisi yalwanyegane nabo ne tukano kufayunga live bullets neti ya gas jebali. Habekala kasaba no bagamba bakoye miwendo jebi ntu ejiri wagulunyo. Amafuta sabuni, sukari, akaungwa kuwenga katuse kuminya kire muyo kayo keche ntu no chinyigiriza nyoba na Uganda. Nore songe bagamba nga abiri mutano, abiri mumukaga, na abiri mumusambu. Bateka ukunga protests muna inga zekala kasa. Nga bagamba, chintu che miwendo chebi ntu chisuse nyo. Nore songe katuve yo katogereko eri abantu tulage nti tuliba mativu tuleme kusirika yo mukuru Robert Kyagulanyi sentamu yagamye nti time will come when people will start leading themselves not following politicians. In fact it will be the people leading the leaders following. It will mark the end of Museveni's regime. Yo mukuru bwato yagambye ye bwato bwagamba omukulu Robert Kyagulanyi sentamu kongeri ye munga tutali kuchibina echa NUP munange tubadde tuli awo mukulu abitex ingavu deyonga lubagano mukulu dumbie Fred tukilarubie Fred he's one of the best bloggers abali mu NUP blogger yogera ku NUP wonange nomulabanga ina viewership mpiti livanya abantu omumfollowing abanji nyo olwensonga bamukiririza munti awagira ekibina ekyo mukulu Robert Kyagulanyi sentamu echa national unity platform munage amauri agaliwo ku nsonge no galinte omukulu abitex yevudeyo nagamba namwe temubera baje temukira bantu omukulu ono NRM ye muteka musente okulwanyisa Bobby Wine ne NUP ne tumubuza kityo yinza kyo okwogera ku musajja ayambala enkofiire myufu omusajja oyo alwanagana ne government buli kaseera omusajja oyo agamba nti amanyi ebyama bya gavument n'abeera ate ng'abiraga abantu munnange yagambye totawaana omukulu oyo ate mmwe gwemwogerako gwemwasiga ennyo munnange omukulu yamuwa sente NRM ye mutaka musente n'atugamba mu kirabe mu viewership eno omukulu Bobby Wine yavuddeyo okwogera ku bantu abalwanagana nga bayogera ku Kabaka nga bambadde ebyambalo bya National Unity Platform omukulu Lumbu yavuddeyo story twajja kutuusa ko ngaomukulu Lumbu yamugagwe sirika president Mr. Kyagulanyi sirika bino bivemu ekyo kyokka kyokka kye yakoze osirisa mukama we kiraga muyisaamu amaaso ate Museveni yakitegera president nti omukulu ono Bobby Wine ayina nnyo abagoberezi mu Buganda ng'ekitundu n'olw'ensonga eyo n'afuna Lumbu ye yennyini gwe balowooza waabwe ate n'atandika kubeera nga ate ayombagana ne Kabaka ayaga nti neera Kabaka ali mu mbeera mbi ng'avuga maganya Obuganda munnange kino olowooza kyo tekikyaye abantu abalina omukwano ku Kabaka tekibakyaya Robert Kyagulanyi sentamu yagamba nti buli Muganda waawulira nti Lumbu ye owa NUP ayina by'ayogera ebikyamu Kabaka ajja kukyawa NUP ate nga NUP eri mu omukulu Robert Kyagulanyi sentamu y'omukulu bwatu
waloza kunsongezo na ete nilumbu ya tatuna kuwelanga te tumuli yanga yugia kunsongezo kuwelangu ya wewa sente edali funded chivina echa NRM National Resistance Movement etikulibwa omukulu president we gwanga Yoweri Kaguta Museveni ngina kuwelanga te mkwano mkuja yoko mkutayoko kusaidi ndala ingate tuzeko kusaidi omukulu MC Mariachi he's one of the best if not the best stand-up comedian gwatuina mugwanga Uganda lafa bagenda ku comedy store tochimanyi bulunje munange elwario lunaku ngateta kola comedy ngateta kola comedy ku basilamu munange ngaka video katambula abasilamu ngabava yo bashaksa abenja ulonga bagamba Maria chicho wakoze chichamu muka comedy kanenu yaja nagama nze ngenda silamuka ngenda ku joiningo busilamu lwansonga chi jabasalabidevu ezo center te babera bazitere sino gamba ngovudde kuchosala bidevu baneno bo abakazi babo tebasiba mviri esente za saluni nazo bazitereka nagamba tebako makwecho omuzindalo waina gumu gokka va kuzino chachi nga baina mizindalo minji ntwe changize nyaba silamu nagamba no gamante itatu ina botebe miziki te ekintu kino chajayo baseka abenja ulo abantu abenja ulo ne bavumirira ekintu omukulu nche yali akoze nani bagamba nti mukulu wetonde chadachi twabadde tuli awo na kulabadde Rajo omukulu MC Maria chenagena ku TikTok handle ye eli official naga babanange monsonywe uwembera chenakoze echa abofendiz abasilamu nsaba mugene maso nokubiranga monsonywe kubanga search koza mungeri ya kuvola ngai mumanye ndi muntu akole nyo jokes newe chiba chaba nyigiriza monsonywe bisera bisinga chibira kirungi nyone weto nensonge badde nene nevawo echo chibira chintini nyo kugama ati nsonywa chibira chija kumalawo ate byandize yes ebisera bisinga chibira kirungi nyone weto nde ambe cho abamu balowoza nti tinaichi jawo benje omukulu Mariachi yakoze echa sobodo kubela atenga kiraga nti yemenye eri edini y'obusiramu okubela nga ibo balowoza nti yakoze yachikoze kuvola abasiramu yenge nabela nga kujja kutuwaleko ati kusaidi endala nga tugenze ko kusaidi yo muchala dizalu zinda cha dachi ya mazene yenyula yeke nyini na tulage bifana nye byali ku mukolo era nga wo bidaba omunange yeke nyini ya release nzana nga mauli agaliwo mukwano ya future get them a video yo mukulu reggae yene bawe design bo yene bawe levixon design luzina ne levixon basobo dokwena ngate ba featuring mo video yo mukulu amanyikidwanga reggae era mukulu yagambi ono design atugamba footage ne details mugende mu bio yange akabaka manyi ku Instagram bagamba link in my bio munange twabade tuyaona tugamba the rest is background noise taina ched motugamba omuchano no desire luzinda yagambye ntinera kuchifana nchi yata dewi yagambye ntinya footage and details link in my bio mukebere au ke Instagram page yange bifana nye bidala mbirabe kubanga toba wako ka video katinya ka video toka kutusa kwa wano kutrust media munange na tugamba the rest is background noise tatu inache tuwa gamba omuchala limirembe jerao cheo chama zima omukolo guo tegucha ligua kukweka ya tugami omukolo guali wo Nyetu gami ente omukolo gwali wo omugomo sambunga 13/2/2 omwaka guno gwetoga yako gwe nyine link in haba inenga fetuga ma congratulations fata tuwa ina kwa buze wundizanga na vixoni mwe ya gale na ine uniform zo abazitunga basha zitunga mungari yo kuogele kwa kumikolejo katu ogele munange na kumukolo guno tu abade tulia wo ngatete tulabe ifananyi nga wabidaba wabikubuza vizza omukulu Zambaali bless yo Mukasa wa NTV Munango omukulu Zambaali bless yo Mukasa owa NBS munange abadde aweereza barometer oyo aweereza barometer munange nga tete tulabe ifananyi yene Recho Ray nga beekutte emikono balamba dekadali naye ekyo kyotu kyakyekenneenya twagala tumanye music video oba emikolo gya ddala byonna byonna bibeera wano ku trust media Uganda nkubaza gwe omulungi atugoberedde okuva gye twatandikidde okutuusa wano ne nkugamba okola kyamanyi nnyo please subscribe gwe atanaba notification bell tojerabira video jimpele like mubere bulungi mwelaba